5 okuva ku mwalo gwe Kasensero wasangibwa akazinga akamanyiddwa nga Musambwa akajjudde ebyafaayo ebyewuunyisa n'ebyewuniikiriza. Akazinga kano kagambibwa okuba nga kaliko emisambwa mingi egirabikira mu misota era nga kawangalira k'abasajja 10 bokka kubanga abakyala tebakkirizibwako. Abasajja bano ababeera ku n'emisota 12 bo gye balaba ng'emisambwa tewali alumba munne songa ne bw'oba ogusanze mu nnyumba bo bakiraba ng'omukisa. Ababeera kazinga kano banyumya nti waliwo emisambwa 2 egyali mu mukwano egyekyaliranga ku kazinga kano naye wabula gino ne gyawula amaka era ekitundu ekitutumufu ennyo omusambwa omusajja ne gukyeddiza kwe kugaanako abakyala n'abantu abanyumya akaboozi ak'ekikulu mu kitundu kino. Abasajja babira kazinga Musambwa bali nyamaato ne bagenda ku buzinga obulala obulinaanyiganye okukolerayo ebikolwa byabwe eby'omukwano bye baba baagadde era alinnya eryato asaabala kilomita 10 okutuuka ku lukalu era nga kimutwalira essaawa nnamba oba si kyo n'agenda ku buzinga obulala okwesanyusa eyo oluvannyuma n'akomawo. Byebinyonyi, gonya, n'ebisolo eby'omu nsiko, naddala ebyewalula by'osinga okusanga kazinga Musambwa nga byeyisa awatali abikuba ku mukono wabula bikakutanda n'omenya amateeka ga kazinga kano, abantu bonna bagobebwa ate abasenze abajja abapya ne batandikawo obulamu obupya ku kazinga. Ku kazinga Musambwa, siriimu ne mukenyinya tebisangibwayo, gw'ate obisanga otya awatakkirizibwa kaboozi ka kikulu.